mugamba nti tuli mabega we wabakola ebituufu ate mukama wange twakyusizaamu n'enkola bannaffe nga ssemakadoono bwe bajja mu bifo by'obuvunaanyizibwa ne batakola nga bwe tusuubira ate tukoma ku ye tugenda ne Masaka ne tugamba maama we gye watuweereza e Kampala kyafuse kiki kizibu nnyo naye njagala omwaniriza ennyo n'okumusuubiza nti tujja kutambula naye ng'akola ebyo ebiweesa Buganda ekitiibwa. Mukama wange mu kaseera kano ku gulaawundi eyo otulungamizi ba minisita abavubuka era kati kabaddeyo wamu ne minisita omukunzi era kamuyite awoze obutabaala. Zambogo maanyi owekitiibwa Katikkiro wa Buganda, yenze munnamateeka Isaac Kimaze Ssemakadde, muzzukulu wa Mukalo neddira Njovu, ensibuko Buddu nga ggwe banzaala mbuulire emigasa disitulikiti kati eyitibwa Bukomansimbi. Owekitiibwa Katikkiro, nzize okusiima abavubuka ba Buganda bonna abanyambyeko okutuuka ku kifo kino. Obuwanguzi buno si bwange nzekka, bwaffe ffenna. Nga bwewulidde chairman wa Nkobazambogo, olutalo lubadde digito era Nkobazambogo digito ekoze nnyo. Owekitiibwa Katikkiro, era nzize wano okwegatta koowoola n'okukunga abavubuka bonna mu Buganda n'ebweru bwa Buganda okutwegattako ffenna okutambulira awamu naddala okutereeza enkola ey'amateeka mu ggwanga okulaba nti buli muntu yenna n'atali Muganda afuna obwenkanya mu nkola ey'amateeka. Owekitiibwa Katikkiro, era nzize wano okusuubiza obutatiirira Ssaabasajja Kabaka neeyama okutambulira awamu n'Obwakabaka, era nva waggulu nga mpaayo akakadde kamu mu nsawo y'abavubuka okwongera omulimu ogwo gwe watandika emyaka kusoba mu abiri emabega okuyitibwa mentorship. Nsaba owekitiibwa Kizza okusiima kwange nkomaawo leero olunaku si lwange. Nsaba ogende ofune ekifaananyi Katikkiro lumu ogw'omukisa ogufune. Ate gwe ekyowandi kibadde muno yakusinja kwomuzina saba tuddeyo tutuule. Mujeko muzindala ino nitu Isaac Ssemakadde, President, tumwagala nnyo. Halo. Owekitiibwa, nga tumaliriza, nga 18 omwaka 2012 twalina
mukama ntweyanziza tukuleka tikire ngalo era mukama wange etendekero etendekero lisinze olwaleero ku nsonga eno ye Makerere University era mukama wange tameche Makerere oye Makerere oye bwe Makerere mujje bakukwasa ettama eno Aziz, young one. Tulino tutuse kama Mbogo Mixed SS tuangweko mwange ndabya akamwenyu mwenyu aha mwebale nyo mwebale tena Kampala International University Kampala University muche mwebali nyo mwebali ndala kamwange naba mutesa nabo bakoze omulimu mutesa 1 Royal University mutambule mutuke Bana bana.
Mwebali nyo, mwebali dala. Buganda Royal Institute. Aba Buganda Royal Institute. Buganda Royal Institute, si baraba. Eh, babo baji. Kwangweko. Kamika ni mkuluwa.